embozi nga zino zikwata ku bantu. So they were touched, they felt concerned, era lero bavuddeyo nga Mukama nayamba bateeka mu roundabout Sheno, ne bagenda badduukirire Mama Omimbi Betty Mpologoma. Katusoke twabe emboozi eno tuyuke tweyongereyo. Mama, we were not going to Zalido, no. We were not going to Zalido. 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 We were not going I was in the house. Anange sanyu wabona wana yesanyu yesanyu eliya amaziga kubanga kubantu mwavudde wano yesterday ni musobola kuleta omwami wati najja na tuyamba tuli basanyufu nnyo mwebalire ddala mama watu sekati ajja kuterera lwakuba kati kamunguluze tuyinza okuba ne week eno tuyinza okuba mu ddwaliro lwa next week kati ali ku treatment ali ku mpiso ezomusayi bwana omusayi bwennyini gurupu ye ekyakanye okukwatagana obulungi naki negye bafuna kugamba kikugamba mani omukulu aza okuyamba anange nebye njogera bana ebyampeddeko Betty Mpologoma sibo ndi musanyufu nnyo webalibalirddala maneja wamukama nayamba mukama omukisa webali kutwagala n'otuddukirira amangu ennyo bwe tuti bwe tutwalibadde tukola fenna ekyalo ekino kigere ekifaananyi eri bannaffe ajye bakulamuleko balamuleko maama bannanga omukulu bannange Roni maisan yeyanziza nnyo mwebalire ddala maama ali wano musanyufu nnyo abazzukulu mwenna abalaba bwati bane mwebalire ddala ku nsonga eyo Betty Mpologoma abayimbi ani yaza okulambulako mu bulumi bwa wakati wo ne maama abayimbi bankubiddeko amasimu ne batusaasira naye tebannaba kutwogera nga bwenagamba nti era embeera y'abayimbi nga bwe tuli naye bajja kujja embeera simu ye naye bajja kujja mpozzi nja kutwala omukisa gumano ate nziremu neebaze nasikwebaza yenna bannamugolulire mwenna abavuddeyo ku nsonga eno enkulu ddala etukwatireko ddala kubanga omuntu ddala bw'akwata ku maama ekintu ekikwata ku bakadde baffe kikulu nnyo era kyova olaba twebaziza nnyo bannyinaffe bano abali wano abamulabirira engeri gye batuta omutawaana ne babeera mu ddwaliro n'obasanga nga bali ku mukadde waabwe naye balina emikwano balina buli omu nga wekitegeera naddala maama Betty emikwano gy'alina ku ggwanga kuno ndowooza na wano mu ddwaliro twali badde tujulawo nnyo tukubiriza bannaffe bakole ki leero si olwala by'omulanga guno mwebali kubitulaga abatulaze ekituwa amaanyi ne tugamba nti naffe tulina okujja twetabe ku ki ku nkola eno naffe tugabe ne ku mikisa gino ojja kulabira abakadde baffe n'okuba nti tetujjira ku kiseera kisembayo oba tugire mukadde mu buzibu ne mulungi ne mubi era twebaza nnyo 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 nnyini abo abakoze kyonna ekisoboka abatusooseewo n'abalala be tusuubira nti nabo bateeka okujja kubanga kyetukwatako okunywa atayagala mukama Kale, there you go. One, they are the big.